Oliko mkutu gwa febo nukoni naluguacha nako mkwebazajo na joto siza kengalira nkubuzako nchi osibi oti ya mwebali kusubscribe inga kumkutu gwa fe atana subscribe inga njiga mchigambo subscribe onyigena kade nga uli story jente kayo osobala bulungi nyoko bera nga ojiraba zekoni nina wano mwami agamanti tata wa mwana muto ino mwana mwala wa miaka 15 na ye mwana ya rwale vivi niligeja nilizimba obujanja bibuchalemye gwetugeza ako okunonya twagala tuulire mu nsonga ze bakuitani amanya bamta mluba Steven mluba Steven bakuzala wa azala kamuli soga na minabi katulwa lero vidde okujja wano vidde kawe mpe okujja wano jena suze nengo liwa myaka emeka ne myaka 38 myaka 38 okola mulimu chi ne kwesa kwesa ako bwente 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 ndansinga tunana nansi tunda nanasi nanaso zitundira wa zitundira mufu ebyenjawulo tundira mu katale kamuli ozisubula wa subulira bazileta ku moto kale tusubula ne tutwala ne tunda tunda kwetu kitegezo ino muchara ndina nyawa naba ndina nyawa kali kati buzibu kyo butu sokuleta wa nzibu butu sokundeta wa nina muwala wange wa miaka 15 gwa muzala sa nditata wo mtu na yaba muwala wange tata we ya mleka yale kaba nabo nga bali bali basatu na yoyo mwana omukulu tata we yali akola mulimu ki tata we yali mulimi afachi ya fa accident bisera chi bisera bise okko tugenda mu myaka kanoza 5 mazima galinga 5 ya myaka 5 kati bwamukulekera bwamuleko mwana bade basoma na ingereza school fees gwetu gwetu tiyonga mwana wa myaka emeka mwana ine myaka 15 abadde asoma cha kumeka cha kuna ya rwacha miaka 15 ali mchakuna nyao rwade wa muzamu kema bego rwade obutusumbuye nyo nyao rwade butandika di rwade obutani simuse miaka ndoza jikenda mwesa tukati sawe na iya tandika mpola mpola genze bwe yongera kati nayo mwesa butia bwata nikabu kugulu yali ava kusomera kugulu tandika omusi wa mpola mpola agenda kutakula agenda kutakula bido lawo kugutani kwe yongera kwe yongera na yemu myeze esatu emabega okugulu kuse mulundi gwene kusine kwe yongera dala ne kugiranga baluni chengamba nyabo okugulu kusi wo mwana ababulira nti okugulu kusi wane tugeza ako mutwala ko mutwaliro nte kwaso ka mutwala mu dwaliro kwaso ka mutwala mu kosa ko bidagala bya chinansi ebyo naye nga tugenzwa kwe yongera kwe mutwala mu dwaliro katuloza babyacho baya ina biyabuka bayi nawe yali apa kusomera nabuko babiche babiloza kwetu cho esa abantu abatu lyo kumpe na bagamba ati mulogero seko kubiche ebye kinasi nitukwesa kye kinasi nga tulaba kweyongera kweyongeza kweyongera kweyongeza white town doza ngomu mwaka gumu nikubanga kuteredde naye mwaka ogoku bina dala mjine miezi esatu ene mabegeje jiisewo mulukweyongera lidane kuzimbanga baluni ari tumujyana tumutwala kwa mudumu madwali togano twa mutwala mulago kamuli mulago mulago e kamuli waliyo na yo mulago e waliyo mulago e kamuli twa mutwala ne bakujanja bako ne bakujanja bako ne bagamba mwana muongere yo mutwale wa hizo kuba kansa mutwale mulago we Kampala kwe kumuleta wano kujana tuke mulago e Kampala abantu bakola x-ray bakola scan bibingi bingi bwe bityo aba malokole ebi na ganti si kansa aline bizimba bisatu mu mpuguru omu ebyagala kulongosa okay nyabo asiwa kiti mwamu wa ene wa mulongosa twaite tulina sente pesente ze bakusaba nyingi waliwo musawo ya soka ya gamili milioni 12 yenda ko musanvu kati ne tuli tuongera okunonya ayo musawo mwe walifuna yo musawo muzira kisana ganze ndi musawo inga gendo bakolera ogwerere mpe mtwalo chenda muna chenda mwetano kati we chenda mutanaga na ingina mulongosa na isikenda dagala muja kuba mwegulire dagala okay nya kutwagenzo langa tetumala ako ali tuliawo waliwo ya munafi ya gani na uli ako kusimbe bakola ki bayamba ku bantu mugende yo ko mukole ki mulabe kwe kujja wano nya atinula mu kamera abantu basaba obuyana mbadde nsaba bantu bonna abatubuliriza babanda bakumukutu guno nsaba ku buyambi omwana ono yalwala evivi evivi bisobedde bagenza mu ddwaliro bagamba mulimu ebizimba bisatu bagala kulongosa byonna bizimba ebiringa baluuni omukugulu okwarwaiki tusaba kubuyambi mutuyambeko baana ate omwana tumuyamba naye taata we yafa taata omutuufu yafa father yafa kwa baliwo naye tugezezaako buli kimu tutunze tunze obuntu bwonna kugulu kuganye so solution gye twafunye kujjako wano kusaba kubuyambi abatuwuliza mwena nsaba yambi ina inawo kyali nawo
tuyambe nga muyita ku mukutu guno saba mutuyambe kwa banaye kyona ky'oba olinawo kyonna osobola okujanjaba omwana ono awone adde yasome afaanane nga baana banne era nsaba yenna anaaba akikoze nsaba omutonzi amuddizeewo amuwe n'omukisa mu bizinensi ne mu famire zammwe mwe balenye bassebo ne bannyabo. Njagala nnyo okubeebaza bassebo ne bannyabo mwenna abasitukiramu okuyamba abantu bano. Abantu bano nabakyazizaako dda ku radio babasondedde 26. Naye nga mpozi wano wendi nnyina 25. Mbeebaza nnyo bassebo ne bannyabo buli asitukiramu okuyamba Mukama abatuweere nnyo omukisa egy' 25 n'ekitundu kubanga ssente zino zijjira ku mobile money basalako charges. Mwebale kuyamba tewerabira ku subscribinga ku mukutu kaffe n'okunyiga akadde nga buli story gyeteekayo ogifuna bulungi nnyo. Omukutu kaffe mukwagazisa abantu abalala sharinga kalinki kaffe ako nako osobola okasharinga sharinga like gituwe ne comment giteekewo nzekwa. Tuyanziza nnyo banaye obuyambi buno mwena abasobodde kyemusobodde okutuweerezaako era tukyetaagayoko obuyambi. Banafegejiri 25,000 kati tusaba mwongereko banaye mutwongereko mutuyambire ddala tulabe tusaba Yesu abawo omukisa mwena mwebalemye mwebalire ddala.